Bampita Dr. Kanse walirodede mu magezi musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazukulu bange muganda wange bubanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno bwe bange kunyumide era nkusaba ojisharinge era ojiwe ne kigalo muganda wange tugenda kubeera nga tuloga abasajja baffe engamba mwe bannakyala abasajja abenjera omusajja wayenjera nnyo omusajja asule bweru gamazima nabeera ng'omutima gukubagana n'ogamba ono omusajja gamazima yasuzeewa omusajja takuwa ssente omusajja mu maka akumawo obudde bwayagala naye nga tokimanyi bulungi ti nno omusajja anyuka saawa 10:12 naye akumawo saawa 9 neweebuuza gy'abadde olumu waba akuyambye n'akomawo nno ku 5 olumu nabeera ng'asulayo n'omubuuza ku makya n'akugamba ng'ombuuza ng'ani nze bakyambuuza gye nsula oba gye mbadde omutima ne gukuluma naye ng'ate oyagala omusajja abeerewo wekka nga buli kadde akomawo ne yeebaka ewuwo wekka ogenda funa omuguwa gw'embuzi ennume nkiddamu ogenda funa omuguwa gw'embuzi ennume osaleko kapisi womala okusalako kapisi ogende otambule mpola mpola paka ku kitanda kyammwe womala okudda ku kitanda kyammwe mekinga sure ti nno oludda lweyeebakako ngamba bbaawo oludda lweyeebakako kugenda okusiba omuguwo ogwo ku nkondo y'ekitanda okwate ofukamire bulungi ogambe bbaawo wange gundi gano makaago era okuva kati nkusibidde wano nkiddamu bbaawo wange gundi gano makaago era okuva kati nkusibidde wano nga embuzi weeteerabira maka gaayo oba maka gaayo naawe toweerabiranga kkubo likuleeta waka era toweerabira ti nno gano makaago tosulanga mu kyalo oyanguwanga okudda gano makaago oyina okwebaka owano omusajja ogenda kuba omugemi akagere akamuzunza obudde bw'ekiro n'ayenjera ekyalo kyonna n'akimalako nabeera nga gamazima bw'obanga okikoze agenda kubeera ng'akomawo agenda kubeera nga buli kaseera alowooza wakaawe gali makaage lwaki abeera ng'azungazunga ngate gamazima yakuwosa nakuteeka mu maka naye ngate tayagala gasula olumu n'asula ebbali wajasula eyo ng'amazima leka tugeme babba baffe akagere k'okuzungazunga ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri ng'ofunye enjawulo ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala liba kubeera kutobya buliri ntunda muzina kyalo ntunda eddagala ly'okubeera ng'oweebwa ntunda eddagala ly'okuganja tinno njagala bufumbo ntunda eddagala ly'okubeera ng'oweebwa ntunda kasupalooko akalookinga omusajja ntunda eddagala lya mugaba eryakabina eritereeza ebbeere erijjako mugaba eritereeza feesi erisika ebigaaga erikufuuka omukazi ow'enjawulo n'obeera ng'oli mukazi wa njawulo nga buli omu akuyaayanira nga buli omu akufaako bangi kummwe mugenda mu babbaabammwe ne babazina omusajja n'akuzina nalema kuwa ssente n'ovaayo ng'ototoomanga enkoko gye bawadde amazzi amanyeemu naye eryo ddagala nditundira ddala nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe.